kati ku kikumi mu nyakutonyeze mwenda Success FM entiko yenkulakulana wano sino kubanga otumbudde mukwano gwe nkubuza kama chago nakolwa lero ne nkugamba wasuzotya basebo ne banyabo twebaze mukama Katonda nti nakusomwe izi zino ziri abiri mutano obwezi gwa munana olunaku lwa kusatu mwaka 2022 mugumu ogwa mukama waffe kiriza gana faba kiriza guno mwezi tukakasa tugumazeko nolwekyo tusabe mukama Katonda tumaleko weekend ara nyingi nyo emyezi mirala mingi nyo n'emyaka mirala mingi nyo nga tukyasobola kubanga tuliziganya naye ne wetuba tusobola kuuliziganya twesabira obulamu kubanga obulamu kikulu nyo ziri 17 zeda kikezise kusawa nya ne second si abiri mu musanvu safe sokira dalam program vumbula tukola ku nsonge nene ku radio nene omukutu gwa 14 katonyeze mwenda Success FM entiko yenkula kula na program bajita vumbula ndi sekkadde Samuel munaluweero mva mu district yeruweero bamnan ka constituency kalagara sub county runyoli ya parish e Kampala najja kuba cheyo bwe naba maliriza njja kudde waffe eruweero kunga mna Uganda kunga tutambule fena nga tukola ku nsonge nene credit nene nagamba jokoma okukunga jetukoma okubera ne dobozi nga liririmu jetukoma okubera ne dobozi nga liririmu tusobola okubaka ensonga zetugusa kirizo bagana nzo vunanyizibwa bwange bwa kuleta nsonga nenzogera abavunanyizibwa obo yao weta go kuchusa neba chusa. Oweta go kuongeru wamu nebo ongiram. Oweta go kukendeza neba kendeza. Okujako walube tutainako kontro. Walube tutainako kontro. Nga bono wajano no yogera anti gundi. Ate guwabiyogera kogweguba inzo kuchima neba tuwala. Nenga abikora. Abiteka munkola yete ba mukuteko ya de echo wechili muline gwanga so tubako bya tuchusa tubako bya tusuza ero msajja afigo twaya manunga kati baina kigambo kibako sakati dayo ku success oyasame ojakulire kinava mu yebiraka eche yebiraka nza kitaddewo bo bakosa kigambo kirala nnyo waluwo no mukaddo omulala gwe bali bawambidde omwana bali baba kunganya obikibicho kati bamuga kati watu sodi kwa radio kati uwo tugenda mukuwa so kati nkulaga lwacho ino kukunga tugenda tandika ne state of the nation tugenda kula kunsonga nyingi dara kubanga kade tuina katono atolu na kurencha basebo ne banyabo oluna kurencha siriwo ngenda bakwasa omubede yagenda kubatwala kubanga nchanange matikira gange simanyo basubulu agenda kungulira lanchi bintu bigenda kubera scientific but of course nze nja kubera ye munyonyo matikira gange mwe bale kunsabira bwe tunulira ku list ya wano ba graduates kwendi kwendi nyo kwendi nyo abana agenda okungulira lunch abana agenda okungulira lunch ate kuruno sagara abere muganda wange speaker Frank Semukuye so ekitibwa kidiza mukama baso ko kunti kira enakusoma izali 3 mwaka gwali gwa 2014 December nenti kirwange yali amaze okusoma maulire bino byenkola era official maulire nenga yingira mwaka gwa 2015 paka nolu nakorwa lero ndi musajja wa maulire 2018 naddayo ku university nenkola bachelor's degree oba bachelor of arts in international relations and diplomacy kati ebibera mu course eno modules zonna njakuzikubulira
ze tusomye nsome n'abantu oboli awo aba nabo njja kubakubuulira bembadde nsoma nabo n'olwekyo nange ebyange byanca okuntikira nendo zafu duliwe bantikira nga satu mwaka gwa 2014 nga mazo okusoma amawulire saakolayo pate yadde okuteekateeka y'ekintu okwebaza Mukama Katonda naye ku luno mwami Tibuhabula w'anaatutaamu ko ndowooza tuteeketeeke y'akantu mpola mpola twebaze Mukama ffenna kubanga si byangu awo tuvuddewo tuvuddewo njafuna ngulira lunch ku mikwano gye nnasobola kufuna ngulira lunch era mwogere nti bannange oyo baali bantikira gundi yeyangulira lunch state of the nation mwe tuyingidde state of the nation state of the nation manya Uganda nga bweyimiridde boda ku boda ino ye program vumbula kasi ye program vumbula ye program vumbula abasindi kuboka vuja kusumya fiyano tumusanvu note atanu atanu musanvu emu mwenda wetu akomye jo wetu gendo kutandikira kati ate ku lunaku olwokutaano bwe naba nkomyewo kubanga tukoze ku bintu ebyaba nansiko ngenda kuwa abasajja abasoka mu nsiko at least 10 buli omu ne namba ye 100 abasoka mu nsiko enamba ezo ezisooka ekyokubiri tujja kuba tumaliriza ensonga kwolole bagenda okuziika Major General Rokech Po Rokech eyatufaako ku Saturday nga twakavaano mu katuti k'ebyobufuzi njja kuleeta ebirungo bingi nyinza n'okuleetera mwami oli Kaguta Museveni ne banne basimatuka batya okufa ku mazzi Lake Victoria nga bagezaako okusala omuyaga ne gulyoka gujja n'ebirungo ebirala bingi twakomye ku kiwandiko kya Kyagulanyi Sentamu ngayogera ku mugenzi of course nova ku bulala bungi ekyokubiri mwana wattu Kyagulanyi Sentamu bamulemeseza mbu okugenda okwetaba ku mukolo gw'o opposition eyawangula obwa president nga bamulayiza olunaku lwajjo byabadde bitya invitation ekyamazima agiina okuva ewa secretary general bamuleme yabadde alina okubuuka agende munda mu ggwanga liri mwana gwe obadde oyagala kutulyako gundi bagiyita batya swaga baliyita batya president yalondeddwa ku invitation kati ogende ngaani kubanga ababaddeyo Uhuru Muigai Kenyatta president w'eggwanga lya Tanzania Razalias Chakwera owa Malawi na ye yali yakawangula nani awo mukulembeze omulala ndoza Emerson Munangagwa list ngenda kujikuwa kati gwe Kyagulanyi Sentamu mwana yadagala tukuba kavulu ono nyumba yange mujono nyina mukka amazima ge nyirira bo munyale aneta neta neta mufulume mizuko jange jikanji gale rodi tsonyuwe mu amo bafumbisa manda awambu tufumbisa nku ate embere ya covid nawo jiraba tuino kekeleza abana balina okulya bwe kuduka ze nju yange temumanya abasira je gas distributors landrodi bebandi ayagala okuyita mu mbere ya covid igo kekeleza nkuzikirira siraje gas distributors abatuzi ba gas asigayo kuba w'omulembe mu bika byonna okuva mutono w'ekiro mukaga mpaka kiro 15 ebikanga chef gas toto orex mogas oil rupia nebika ebirala byonna siraje gas distributors batunda nebyo ebigendera ko nga gas banners regulators hose pipes gas cookers gas lighters grills nebisigadde ebyo byonna gas waffe wa sente entono nnyo okufiiringa si kwa bbeeyi ate nga tusobola n'omukutuusiza w'oli siraje gas distributors tusangibwa mu bifo bino wamanga ku ofiisi yaffe enkulu ekireka okuliraana sports view enajera okuliraana na tu Central Market, Mutungo Kunya, Kosane Mengo, okulirana ndeje University, oba kusira